Basaba ne banyabo amanya za Ronald Mayinja babuzaako mfunye amawulire okuva ewaffe Uganda nga waga Ronald Mayinja yadduse mu ggwanga Ronald Mayinja tajja kudda wano basaba ne banyabo z'okutereeza nsonga ezo sirina nsonga yonna enzibusa mu Uganda sirinamu emmanja sirinamu ennoonya wabula ekituufu kiri tinazzeeko London kulaba ku famire yange oluvannyuma emmala okugirabako ateeko mu Uganda era nabo abadde babitambuza ti Ronald Mayinja yadduse mu ggwanga namwe sibalinaku buzibu bubandu temumanyisa okusaba nazizo nga batimira okujja bona abadde sisobola kuluga naye nga ekituufu kiri nti okomawo mu Uganda emaliriza ate bonaze buzikka kulide era akomawo mpozi n'abo ababadde bagenda bange batawanya abasindi bange ne batirimu ebintu yange ekyo basaba kikomya Chikomi wasomo na si kirungi that is trespass. Nkomawo mu Uganda ndiko mubezi wa nlale mkatono ndawa ku famire yange then I come back banange mbaagaliza bino ebimusinga okwagala mukama katonda abakuume ayi Ssaabasajja Kabaka awangaale yeah.